Anda nabali ku YouTube Pale FM News mwebale nnyo mwebalidde kubanga kwemuli tuline Alex Waiswa Mufumbiro nze Kayongo Hakim Waiswa ensonga y'amabaati efuuse ensonga y'amabaati ogwengo mutululizi w'ensonga ani ayina okunenyezebwa ku kino ekifuuse ensonga mu mawulire ne mu lukiiko olukulu lw'eggwanga tandikirawo. Kayongo neewuunya beewuunya enkola ya gavumenti y'abayeekera ekibi ekyagwa ku ggwanga Uganda be bantu abatafaayo okubanga kati ate be bakulembeze be bantu abataswala okuba nti ate kati be bakulembeze be bantu abatalina ddiini okubanga kati ate be bali mu bukulembeze kubanga Kayongo minisita afuna miliyoni 5 buli bwafuluma afuna sente zisuka $100 ate bazimuwa paka ku driver we wadde driver ye bamuwa ntono nendi ku minisita minisita asobola okumalako omwezi ngaali miliyoni nga 8 oba 10 minisita ayina diiru eza sente ez'ofiisi minisita abeera minisita buli mande olukiiko olukubirizibwa pulezidenti w'eggwanga lutuula mu form of cabinet bwe lutuula mu form of cabinet nga baplaninga kye tuyita financial year omwaka gw'ebyensimbi gugenda kutambula gutya mu Uganda mu 2022 2023 bannayuganda mubateekerateekera ki mu kuteekerateekera bannayuganda mu kabineti ng'eteekateeka bateekateeka okusinziira ku poliisi y'ekibiina ekyo ekyajja mu bukulembeze mu kalulu kakati awo obuzibu bwe butandikira okuva nti akulembera olwaleero ne mu kalulu bye yali atunda babigaana bye yatunda okuba nti alondebwa abantu bakola ki babigaana kati ensiba yaabyo n'entunda yaabyo era eba yagaddibe nga lye kubanga akakasa bukakasa nti ne bye yaguza abantu okutandikira mu kalulu for accountability purposes okakasa kyoba oliko okinyonyola abantu bakigaana najja n'akozesa obusobozi bw'emmundu n'awamba eggwanga bw'amala okuwamba eggwanga n'atuuka okuba nga alina okuexecutinga bye yali alowooza nti bisoboka mazima ddala batuula ku mande mu cabinet baatuula ne bayisa biliyoni 5 nga baziyisa nti abantu b'Ekaramoja Ekaramoja bali miliyoni 1.4 gwawuliza Pale FM program n'amwatulira ebyaddala emiliyoni 1.4 mwana kuba twali Ekaramoja ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kyekimu ku bifo gye basinga okwagala president wa Uganda gwe balonda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba naliyo naye ampuliriza okuyingira Karamoja obukuumi obuli mu kuyingira Karamoja bwewuunyisa era oyinza obutabusanga wantu walala wonna kuba nzijukira bulungi bwe twali tuyingira Karamoja twamala ku road block essaawa ezaawera kumpi 3 oba 4 nga muyingira Karamoja clearance yes afuna bulungi Karamoja eri endowed kitegeeza erina ebyobugagga ebikusike eby'omuttaka nga bikulwemberwa zaabu bikulwemberwa ki zaabu era obugagga bwa Karamoja bwawaliriza gavumenti eno okusindikayo n'abakyala wa Uganda omulundi okusoose as a minister okukkiriza bannayuganda nti neeri muka president asobola okugendayo kubanga Butime yali aganya okugenda yaza an assignment Butime bamulonda nti genda kuba minister eyo naga nti temumanyidde musuze Kenya temusindika ye Karamoja kumbe bano bali bamanyi what is in Karamoja Karamoja olwaleero abantu abo bowulira abaliyo wakati mu kuba nti bali mu bwavu obutegeke it's a hilly place and two they are pastoralists by nature si bantu basemugayaavu
bantu bakozi balunzi abatambula n'ebisolo era politically ebisolo byabwe babyaccumulatinga by cattle rustling okulwanagana okutwala amagana g'ente ag'enjawulo era waliwo entalo nnyingi nnyo wakati w'abakalamoja n'abateeso nakati abateeso balowooza nti ente ezisinga obungi zatwalibwa abakalamoja because there has been that war ate nga bo they were armed kigambibwa nti they are arming kuba omukalamoja nze twaliye kalamoja omukazi naŋŋaa nti abo tebalina kye bayinza kukola bwe gaba gakuseka ffenna gajja kukola ki nabo bazirina kakati kalamoja olw'okubanga expository yaabwe exposure yaabwe ebadde ntono kubanga abaana abasinga ku street kwobasanga era abamu we bakula nga baddayo eka ewaabwe kubanga wadde twali tuli kalamoja naye olulimi oluganda twali tulwogera bukwakku ekalamoja abaana abajja eno ne bakulira ku street ababeera eno era ne batukuttira obutabeerabiranga wetubanga eggwanga tulikutte era ne tulikwata mu mazima naye ow'emmundu yakyakalambidde kati kalamoja bano bwe bazuula ku mande ngezako kugamba bayisa 5 billion nti mabaati gakuwa bantu abe kalamoja nakyo kyennyini bw'okiwulira tekitegerekeka nti cabinet etuula ne planning nti ebizibu by'abantu be kalamoja kale mabaati bali bakubiddwa omuyaga naye ogenda okukizuula kati ate ekyo kirina kuyita mu Ministry of Disaster Preparedness si Office of the Prime Minister so kitegeeza from the onset mu gavumenti eno eyakatale mulimu obuzibu naye batugambirawo nti eno yabavubi bavubi muvubi wasula akatimba mu nnyanja ye aba asuddeyo kakati natugamba alese n'abavubi bwatyo bwakwata semuju n'atuwoninga ng'eggwanga nti kuba badde ba Prime Minister naye mwe musobola omukkiriza abeere wadde CEO wa kampuni ya kasasiro abantu balowooza nti kyali kyakubalaata kubanga eyo office nene nnyo bwe bafulumya amabaati mu cabinet kubanga ekibuzo ekyebuzibwa position ya cabinet ku Monday olunaku lwa jjo yabadde ki ku baminisita kubanga baminisita 18 bali mu sikando nga mwe muli Prime Minister Prime Minister atwala amabaati 2,000 nabanja negazimba ebizimba by'embizi negazimba ebiralo by'enkoko amabaati ge baali bawadde abantu okusulamu bo bagazimbisiza biyumba bya mbizi bagazimbisiza biyumba bya nte bagazimbisiza biyumba bya mbuzi n'embuzi ze balina bo batwala ennamu kubanga biliyoni 29 nazo ne zisibwa nga za mbuzi bali ab'ekalamoja babawa zirina kasikonda zonna ne zifa embuzi babawa ndwadde ziri mu kalantini zirina kasikonda naye nga buli mbuzi eya kasikonda yagulibwa $800 okusinziira ku bitabo bya buli mbuzi erina kasikonda yagulibwa $800 kikyotegeeza nti zalina kasikonda zali ndwadde Waiswa ate nkugambye zonna zaafa ate bo baminisita abafuna miliyoni kumpi 10 omwezi ate n'atwala amabaati g'omunkuseere la wulira wano minisita atula mu cabinet n'agamba nti ye okusobola okutulowoleza ng'eggwanga yeetaaga okubanga amafuta tumuwa ga bwereere eyo ne bamuwa kaadi anywa wayagalira full tanka ne bamuwa n'aga girlfriend ne bamuwa n'ag'omukozi ne bamuwa n'aga buli omu okusobola okubanga akulowoleza bulungi nga talina kimutaataaganya naga nti ne minisita asobola okulya muwogo buli ku makya nti omugaati ayagala guliko natera bw'aba taliriddeko natera walina okubaawo blue band walina okubaawo zesta naye ne mukubaawo byabyo tebirina kubaawo kimu ku mmeeza alina kujja ku makya olulimi bw'alulowooza nti lulye ku natera n'asiigako oyo bw'alowooza nti bulye ku zesta n'asiigako oyo mugaati kubaako ogw'ekibala n'ogutali gwa kibala munnansi alabirira minisita mulowoleza minisita n'azuukuka ku mande n'agenda mu cabinet olwo yamulowoleza amwongereddeko $5,000 insurance walwalira bamutwala wonna wayagala okujjanjabibwa minisita asobole okulowoleza omuntu wa bulijjo naye minisita oyo bw'atuula okulowooza ng'alidde bulungi natera driver amuvuze bulungi emmotoka avuga 223 asobole okulowoleza omuntu gw'ajjamu omusolo butya bw'abeera mu ggwanga eryegombesa minisita oyo kyasooka okulowooza nti abantu bafe ab'ekalamoja
kyetuyinza okubakolera katubawa amabaati ne bayisa obuwumbi 5 buyambeko ku mabaati ku bantu b'Kalamoja bazimbe beetereze ekitali kibi oli gwe mutegese bwe mutyo ate n'amabaati g'omunkuseere nago nakola ki nagatwala naye nga ye ne housing allowance wasula nawo omusasulirawo ne waba mu nyumba ye ya bwannannyini ne bwaba mu nyumba ye ya bwannannyini naye ogisasula housing allowance. Kakati Prime Minister amabaati galika we Minister akwataganya ne Kalamoja amabaati bagagabanira ku WhatsApp. Kayongo lyoti ayejo oli nti ndo naye wana amabaati bina jigali wa bali abakalamoja jangu wano ko PM kale kandete motoka ngaleta motoka. Minister wa Finance nowe byensimbi eyawayo sente zo nti amabaati ge Kalamoja naye bamuyitira amabaati n'agatwala. Nsiki nga ne Minister w'ebyensimbi naye yenyigira mu bunyazi bw'ebintu ebitono nga amabaati n'embuzi. Kino kitegeeza nti n'amabaati tebagagula nti baagala okugawa abantu baba nago bagegulidde as a form of corruption okweteekateeka okwekukumira mu constituencies zaabwe. Waiswa amabaati gano gaatwaliddwa mu mutima ki? Gwa butafaayo ku bantu ku bannansi mu gavumenti okugamba nti genda ogule essaawa ya Rolex n'oleeta eya Storm ng'eno gye nyambadde obuziza omusango obuziza omuki omusango. Kakati bano amabaati ge Kalamoja ate wanabanja Prime Minister gaali gaagalayo ki ekakumiro ewa Hajala gaali gaagalayo ki Bukedeya Hajala amabaati Bukedeya gaali gakolayo ki ate nokera ku machanto taddewo akakiiko akanonyereza mwe mulowooza nti Uganda okusiriwala yatandikira ku mmwe nti yo teriraba kituufu weeyina kukirabira Uganda nti okusiriwala yatandikira ku mmwe nti yo teyinza kubaayo balaba birala kati nanti nine kyantabula kubanga gwe ngamba otya nti ate ababbi mwe mugenda okwenoonyerezaako anti kati kyembuza akakiiko kanoonyereza ki kano akateereddwa kulaba oba Hajala yatwala amabaati kuba Hajala naye yatwala ebi kuba atwala kuli Kajala yatwala ebi Hajala 5 kati atataddewo akakiiko nti kanoonyereze akakiiko kakole ki kanoonyereze kati gwe kanaakunoonyerezaako katya ripooti bwe kanamala kajuwaani akangavule Hajala yatwala bimeka mu nkola ya WhatsApp nakati ate ripooti bwe mala ekawajala kyokka ripooti eno Hajala yagiwadde sente akakiiko Hajala yakawa sente okunoonyereza ku nziba y'amabaati kugumaza bannayuganda nti n'ensonga eggwe mu nkola yakiyita mu lujjaawo beebuzeeko baseke ekyo nakyo kiggwe naye n'enkola yammwe mugenda kugikola egenda kutuuka wa nkola ki eyandibadde ennungamu okukangavvula bano nga si kakiiko ekisooka si bano bokka tetutunuulira kijja kitya nti baminisita 18 omuli vice president kubanga amabato gaba gali mu lujja lwa vice president bw'oba otadde olwali tusooke kwaza buli maka ga mukulu yali mu lukiiko lw'amabaati ago twaze buli maka ga mukulu eyali mu lukiiko olwo lwateesa okugula amabaati kubanga kuba vice president gye gali ewa speaker gye gali ewa prime minister gye gali owa minister wa finance gye gali owa minister wa state finance gye gali owa minister we Kalamoja we gye gali deputy minister Kalamoja gye gali planning gye gali bali ba minister 18 speaker aina bagabana njukunju bazibwe tukwata oyinza kugamba mbu tukole tutya tumanye meeting jeno gye yakubiriza bweto bwe yasalawo kubanga tekiri ku mabaati mu ggwanga kiri obeeramu NSSF biwoobe teri yatereka sente mu NSSF
gwe njagala kuba wano musuubize nti olifuna ku ssente zo bazirya bazigabana NSSF biwoobe Uganda Airline biwoobe Parliament Uganda biwoobe Judiciary biwoobe Executive biwoobe kati wawo oyinza okugamba nti wakola what is functioning in this country ekintu kino gye nakibuukira muwa anti nze nkugambye nti yakugweri ekivundo okuva wansi kuba n'omuti gusooka kukalabika olaba gwega ulya kati gukyafuna mazzi we must dig deeper kubanga oyinza ogenda ekazo nga nayo gyegali ekazo nga bali abanoonyereza tebatuuse kazo abantu bano ndabanga essuubi ly'okkangavvulwa eritaliiwo teririiwo era bwe baba bakangavvulwa ani alina obbakangavvula tewali kangavvula kuyinza genda mu maaso kubanga singa zibadde za zaake singa kati zaake ali mukomera awo palamenti yatuula nega zaake tumugobe zaake avumye sipiika ne sipiika yabbye amabaati 100 ebyagaba nkuseere mu Qur'ani bagamba nti abo sipiika naye alabika bamukubidde bukubizi kasimu anti WhatsApp kuba yaba yamanya kyetwagala okumanya omuntu bwakuwateresa nti tuweereze ku WhatsApp amabaati gano bilioni 3 zigabanire ku WhatsApp omuntu bwakuwa obwo bye ate ebyo WhatsApp ne mu NSSF sente era zaali za WhatsApp WhatsApp ne bilioni 146 katale ko Yiino WhatsApp nze ndabanga balina okutunulira ne bilioni 5 eza ministers ya signinga WhatsApp kati nze Waiswa so katenkole yabano ya WhatsApp Waiswa ndabanga amakanda tulina okugateeka kwe yasindika WhatsApp bano ne naye bano abaano na tebalina musango eyanonna ye yateesa amabaati gwe Kayongo nyinzo gamba nonna nga kyono na kyato kimanyi nopangisa ne motoka kati yategeera ate anona 2 naleta fuso oli level Minister of Finance baga nti office ya Prime Minister ina amabaati gegaba gwe teweebuuza nti atezo yazifunye etya oli Minister wa Finance niyo Minister wa Finance yakyasinza okwetonda ya musole I didn't read, I didn't see, I don't know, I don't what nigwanga ne balitwalira mu kusaaga bwe batyo naye nga bannanga abawuliriza lidobonkana si nsonga za kubalaata ne mugamba bantu timuyisa 29 billion ne ziyita mu executive ne ziyita mu parliament ne ziyita mu departments zonna ne ziririzingibwa ne mugula embuzi ezirina kasikonda naye nga buli mbuzi erina kasikonda muniguza emitwalo 8 bwe tutayogereko tugenda kukola tutya newankubadde mugamba mugenda kututta bannange fenna tusirikirwa kufa no nanti kyebagamba atani agamba kyebalina eyo we will not keep quiet tetugenda kukikola muli tutta twogedde you cannot lead the country the way you are leading this country it is impossible bwolwala tukuvunanyizibwako kutwala okujjanyama kubwerere bwoyasimula tukulabirira tukwambaza tukuweza okusula ne tukugamba kale tuyiyize byoyinza okutuwa enguudo zemutuwa biboliboli okuva wano Kasubi wonna tolina wenza gamba muntu nti muyina enguudo mu kibuga nagamba nti Kampala ina kilomita z'enguudo 10,200 bakateekako tamaka myaka 36 kati tamaka bakakola kilomita 600 ate bo nga bo bakola 35 ate olinga ganti ajja kukuta what are you saying tulide tuli bafu nsi kijobaamu bwoti bwefaanana bweti olinako olina okwoza engatto gy'olimu bulinako olina okuba nekyokola motoka teyinza kuvugibwa wiiki 3 nga teri mu garage wadde piki weyandeteya ako kokonyeko kaneeraliikiriza nga kye ekiviirako okugamba okumiza omikomuzo program namwatulira yogera namwatulira nti yennyini eno program ate gwe tebakuwoningako abaya teraga Kayongo tebakwita Kayongo ebibuuzo by'obuuzo obijawa emuteesa ati waliwo wana bagambye nti ebibuuzo byenkubuuziza ebimu bigirwa yabimpadde eno program namwatulira ayo namwatulira fesi tukweka nsonga tubuuza ebintu ku lw'abantu tubuuza ensonga eziri eyo
ate nze nzija busikukubira wadde simu tibyengambe kubanga nze njagala abantu be baagala okumanya eri kubanga nze ntuula kuwulama ate ne mandwa ngisemberera ate nze nyinza okuba wano ne ngasa gikongojja nimbe ayongo nimbe ebyagundi wabitegedde ebya Kisakye so amabaati anti Kisakye nsi yamuwa Kisakye is a hero she's a hero wabitegedde byavudde mu kakiiko she's a hero of course tumanye ebintu bingi nnyo ebigenda mu maaso ku Kisakye naye kirungi njagala okwebaza abalamuzi ba Supreme Court abamanyi nti enneeyisa ya Ssaabalamuzi neeyisa ya kiyaayi naddala ku nsonga za Kisakye ffe tuba n'obusobozi obumanyi ebintu bingi nagamba nti bw'obanga okola n'omuntu ng'ayagala obwa pulezidenti abantu ne bamulunda ne bamuwa pulezidenti aba alina obusobozi obumala okunoonyereza ensonga n'agigusa yes alina obusobozi obumala okunoonyereza ate nze nkolera eyo pulezidenti omulala wenjogera nga pulezidenti abagamba saagala mutandike kwebuuza n'amannya mba ngamba oyo ow'ekyasa the one of the 21st century so obubbi obubaddewo wano size zokka nagala nti bali ku ssente za myoga oba babbye mabaati kati emyoga nenga nti bano abagaba Range Rover bali ku za myoga nenga nti Waiswa ayogera ebigambo byayogera abyogera bwogezi eno program 99% ebigambo ebyogeddwako njagala mubikuumenga nnyo bwe ndiba nga mukomera bimubijjukire bwe ndiba mufu mubijjukire bazanye obutambi kyekineewasayo nzije mbibagambe ez'eddwaliro bazibba ez'embuzi bazibbye eza airline bazibbye ziriwa ze tuba nazo zemutabbe eza sirimu bazibba eno ye gavumenti ebba ne ssente z'abagenda okufa abali ku lukuusi bano abalya nez'abali ku lukuusi Kurwana egamba nti abo abasajja bwe bati abali essente z'abamulekwa kuba Kalamujja kumpi bamulekwa nti emyoyo gyabwe ne muggulu tebali banabudde bwakuwoza oba bagenda oba tebagenda bo bageyeena direct ku lwakiyama olufu omwoyo direct ku muliro tayagala nakubabuuza abo ala tayagala kubatunulako abo ne muli ebyabankuseere buba bulyaza amaanyi n'olyaza amaanyi omuntu we Kalamujja bwe muvuga emmotoka zammwe eza SC mugenda mubavuma wano mu kibuga Kalamajong za so many in Kampala. Why are they so many? Hajala sibyo yogera muri mu Range Rover. Kalamajong za so many in Kampala. Why are they so many? We must find a way. Whether they throw them in the lake or they take them where. Nemugamba kambazimbira amabaati. N'amabaati nago ne mugabba. N'embuzi n'embawa za Kasikonda. Nina kinjagala okubuuza ebbiliyoni 29 va mu kuzannya gwe kayo ebbiliyoni 29 ne mugula embuzi eza Kasikonda era kika kyeno emese ya miliyoni bwe muba mwali mwendwadde embuzi ya Kasikonda ya mitwalo 8 oluguudo lunoneka mu weeks 2 lwa biliyoni 10 wowe mugenda obutatakula kulya emese ezegundo leta zaaki emese ya gunto gimanyi emese miliyoni 8 ya COVID-19 tomanyire emese yamalawo COVID eyo yokamu bwe twagifuna muserero bwe yagireeta COVID n'agenda gye twali twetaaga emese miliyoni 8 kati eriwa yafa bagikuuma bubi bagikuuma ng'abakuuma tenti nefa era ebya COVID kola vaccine bannayuganda mutusonyiwe ebyakomaawo emese yafa ate brand yali emu nzulu Uganda jeno tuligenda okumujjako nga history awandiikiddwa nga mungi nnyo emiliyoni 8 embuzi Kasikonda nente wagiwulire oba yali ya miliyoni mekente njerabi nayo yali yabona tosobola kuba mu ggwanga ng'ebiriwo byonna byonoonebwa nga bwe byonoonebwa kati tekisoboka gwe tunuulira Kampala Road owamini dada n'owobote olabe ne Kampala Road wakati ebizimbibwawo kati tobitegeera kati bwe bazimba ebizimbe tebina
webipakingira naye nga okunyigiriza kw'abannansi lwaki omunnansi anyigirizibwa kuba munnauganda mukozi kati olwaleero gwe kankubulire wansi mu kikuubo kubanza abasuubuzi bambuuli wakati mu kutya nansi tusonyiwe tuli eno mu Jemba oba eri ekizimbe eno tuli eno mu Jemba tuli eno tuli mu ngatto ntumidde nnyo abatunda engatto mu Jemba abatunda engoye na byonna byemutunda ngeza bugeza tinaye kati eno amasanyalaze kasita zituuka nga tuli mu maduuka nga bagajjako kati neweerabirako switch bwewerabirako switch n'ogenda gyobadde gyobeera negadda kunya ng'ogenze ngetala kweriri olwateeka gyotuuka negavaako negadda ku mulimu gyova gye gadda kati ku makyokera kuliko okufulumwe n'okuwayo emitwalo aga 2 weerabiddeko ettaala weerabiddeko ettaala obubbi obuli mu ggwanga Uganda era tusirike bannange tusirike era nekwebyo tusirike ebyo birirudda wawa mu Uganda muno teriyo nsi ebonyabonya bannansi baayo nga bano ku makya banga nti aleeta container ya $7,000,000 olweggulo lagirala nga ya 9 the inconsistency mu business sector yereese sente okuba nti kati zidobonkanye abantu basuubula ebintu byabwe biri eyo bizivundiddeyo they can no longer afford to run business ate nga kiri deliberate kubanga gavumenti ya Uganda NSSF sente z'abakozi bakwata sente ne bazuwa ne bakapitalizinga Uganda capitalizinga Uganda crazy eberemu ne sente eberemu naki ne sente kubanga efunye amayengo g'ebizibu nesembule bwe yazisaba yasita ebigere paka bwe yafa kanzije katono Waiswa tukwalinze mu family yaffe y'emifaliso gya Rose Form. Muno mwe muli buli kika ky'omufaliso kyonna kye wali owulidde. Rose Form, ensi y'ebirooto ebirungi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Omuzadde katukyetaaga kuba kamunguluze gonoonya amasomero amalungi omwana wo gy'alina okusomera. Nkwanjulira Ali Madinatul Munawwara Islamic Schools, amasomero amateeketeeke obulungi ku musingi ogw'obusiraamu. Kati tulina Madinatul Munawwara Nursery, Madinatul Munawwara Primary ne Madinatul Munawwara Secondary School, ng'amasomero gano gonna gasangibwa Mende wa Kiso. Ovaako katono nnyo ku luguudo lw'e Hoima n'okwata ku lidde Mende. Ali Madinatul Munawwara gasomesa eddiini busiraamu okwassa abaana Qur'ani ku myoyo, ng'ate ne mu luzungu bakolera ddala bulungi. Lirina ab'ekisulo n'abava awaka, abaana baliisibwa bulungi mu ngeri y'okufuna balanced diet. So ng'ebyemizannyo ne katemba babivaako nnyo okuwandiisa abaana kugenda mu maaso wali ku ssomero oba okumanya ebisingawo. Kuba ku 0702557616 oba ku 0784494964.